kavidia sige ebizigo na ekiwalata neche nechimyansa myansa so ensonga ngezo tuve wawo ono chiwanda ne bwayambale suit tupime chiwanda bwabayo gedde mulabanga asanidde okuba omukulembeze so tushifting obyo obukulembeze ekituleeta okuba campaign tuleta manifestos tunulira ogambenti namugana tutwala maso bino omukazi abeera simati akola akavidia ebisibyo ebikulu Londa mulamwa sinda bikaya mubaka. No. Ebyo tabitwala gwanga maso. So kitufu omukulembeze oyina okuba ndabika kirungi naye ebyo tubiveeko. Byonna ebyo eberenga ki? Eberenga nnyongereza. Ne ntunuulira eddembe lyaba okugoberera amateeka. Okwabadde Kenya. Okwabadde Kenya. N'okoma wano ewaffe. Omukulu Luto yagambye Chebukati. Wafula Chebukati. Oli muzira waffe. Newankubadde Honorable Lutamaguza amukubyemuko ku bituli. Nze njagala okubategeza tewali kalulu kogenda kulaba nga temuli mu birumira. Naye tuwaako plus minus. Noga nti naye ddala at least obagamba bannaffe nti ebitundu 8 ku 10 bannaffe bakoze eki. Chebukati yagezezaako. So bagezezaako eyo akakaise muisemu ake ebyobufuzi bwaitu bitambula. Ensi ya Africa ensi za feza abankuseereza abavu. Bwebanga Kenya yakikoze bwetu. Sincerely Kenya yalaze kye bayita political maturity. Bannaffe bagezezaako nze mbawa credit bagezezaako. So echecho kubati lwaki fe wano omukulembeze wegwanga yalonda akulira akakiiko k'ebyokulonda. Kitegeeza nti ajja kuba muwulize, ajja kuba mugonvu, era ajja kuvunna meri mukamaawe. Tolina ky'omusuubira munyo ky'amaanyi. So bali bannaffe engeri gye beetongola, semateeka wabwe yakiteekawo nti mulange omuntu asaba omulimu. Kyovala ne bakamishonaz bavuddeyo ne baawukana ku chairman, kuba chairman si yakuwa omulimu. So nze ntulira naffe wano twetaaga electoral reforms. Mu kuludde oluwabula mu legislative agenda yaffe. Twalambula bulungi bye bujja maso olituleeta ne tukubuulira bye tuyina mu ludde oluwabula bye tusuubira okukyusakyusa mu bukulembeze electoral reforms. Naye nze nsuubira kye twandisookeddeko. Abakulu abo abakulya akakiiko k'ebyokulonda baali badde balondebwa independent lina ebifo ebirala. Honorable Betty Kamya bwe yali ng'akyali ku ludda luno olulaba ebintu nga bwe birina okulabika, yakyogera nti omukulembeze w'eggwanga ayina amaanyi mangi tukendeezeeko. Kakati n'otunula noga nti kakati ono wabanga buli kimu yalonda ono yalonda eri ono yabadde atubuli akalulu ke kasese. Kiwanda atugambe wanaga nti wabula twakutte mukali ne tukatagga. Siwe basoosaawo. Akosike basoosa okukwata mu bagende soroti. Kiwanda ekirungi kye mwagalako nze nkwa oyogera mukoze ebyobyogera n'ebyobyogera. Abyogedde ddi nga tannatandika kwogera. Nga mbuulira no ssebo tubadde off air. Mukama. Nga twakakuttemu. So bannayuganda mbategeeza nti enkola eno nga bwe mulabye njagala mbabule ku bannayuganda tugenda bamalamu amaanyi. Kubanga tetuyinza kubanga tutaddewo akalulu twesimbewo mazima n'obwenkanya. Bwe n'okozesa eryanyi erisukkiridde. N'okozesa abantu baffe abaali kumi emirembe abali mu uniform zetusasulira omusolo. Uniform zaffe, ffe tubasasulira uniform, ffe tubaliisa emmere, ffe tusasula oba basula, byonna ffe tubalabirira. N'obakwata ate batandika okuba bannansi b'oyagala okukulembera. Nvumirira ebitongole ebikuumaddembe ebiyingira mu kalulu n'ebibonyabona bannayuganda. Twakirabe soroti ba Honorable Anna Deke ne babalumba ekiro ne batuuka mu bisenge byabwe. Kugaana olutunotuna n'ogamba nti naye bano abasajja lino eggwanga lya muntu. Bwe tugaana ne twogera nti omukulembeze atukoze bubi nnyo. Uganda ojifuula projekiti y'omuntu yaalina ebikufulu yasalawo wano nkiggula kati kino nkiggala kati kino nkyongerako ddi. Toyinza kuzimba ggwanga nga gw'olifugira nga bw'oyagala. Tuyina amateeka agatufuga. Njagala nkutegeeze. Danson. Tuyina amateeka wano mu Uganda amalungi ennyo. But challenges enforcement n'okugagoberera omukulembeze yaalinga atuloosa nti ye kyayagala kyakola. Ogenda n'obuuza nti abaana baffe abaafa. Abaana baffe abali mu nkomi walabye ogy'okufuula ya Parliament. Ng'akakiiko ka Defense and Internal Affairs kaleese ssebo mbu budget tuongere budget ku prisons basobole okugaziya amakomera. Odidde abantu b'ewasiba abaali badde waabwe nga bakolera amaka gaabwe nga beegulira emmere ffe tukwongere budget oliisa abantu abaali badde beeriisa. So ensonga ezo bw'ozitunuulira tosobola kugamba nti Kenya tusobola ogyenkanankana. Wawulidde Luto ebigambo byayogedde nti mmwe abeenyigidde mu kukuuma emirembe mu Kenya amaanyi gammwe tegagenda kufa ttogge. Genda kufuba okulaba nga nkuuma emirembe. Owaffe nze nalaba abasajja baazinya amazina twagenze okutuuka nga tebannalangirira. Baayimbye ennyimba ne ziggwayo ne bakoowoola omutonzi naye wano ng'obudde obuyimba obulina. Bema, olaba mamba na... Egwako ddi kumwe ani yalabye.